Abawonye okuttibwa kuliko abasajja babiri n'omukyalo omu era nga babadde batambula mu kibinja ky'abantu bataano nga babiri badduse. Kyokka bakwasisa amateeka babasanze bataawa oluvannyuma lw'abatuuze okubakakkanako ne babakuba emiggo n'ensambagere. Wabula bano bataasiddwa bakwasisa amateeka nga bagoba ba takisi ku luguudo lw'Entebbe nga bakulembeddwa mu ssentebe waabwe Richard Kiyaga era ng'olukwatiddwa ne batwalibwa ku poliisi y'Entebbe. Kyokka bakulu ku poliisi eno ne babalagira basooke kutwalibwa mu ddwaliro. Ssentebe wagoba ba takisi ku luguudo lw'Entebbe Richard Kiyaga atubuulidde nti okukwatibwa kw'abantu bano kuvudde ku kwemulugunya okungi okuze kukolebwa abasaabaze nga bwe babbibwa entakera mu mmoloka z'obuyonjo ezisimba ku mabbali g'enguudo. Tuli mu kikwekwete ekyo ekirabika nga tuyiga obumotoka obwo era twabuulira abasecurity ne tugamba obumotoka obwo tetwagala butwale basaabaze era olwaleero Katonda akireese tetubadde tuli awo nga buzze kwefuula ng'obutwala abasaabaze naye nga bonna bulimu babbi. Ono era asabye abantu okulabira ku kikolwa kino okukomya okukozesa emmoloka z'obuyonjo okusobola okwewola ebikolwa nga bino. Era tusaba abantu abalinnyira ku leerwe e Kampala emmotoka ezo ezisinga obungi abantu abazibeeramu si batuufu, n'olwekyo mwegendereze mukozese emmotoka ezaffe eziteekwa okukola omulimu ogwo kubanga tulina ofiises ate musobola okuloopa. Kyokka bano olubatuusiza mu ddwaliro ly'e Katabi Health Center 4 ne beefuula abalumiziddwa ennyo era ne batandika n'okwogera ebitakwatagana. Ani kyamani wakatali omukatali omukyamani wocha kwanza wembeera kawuku sebo ani kyamani nanga muntu twabe ndabya kulaba emmotoka ng'ejja okupakinga nga mubeeramu omukyala agamba nti bansibye n'ensijja n'embuuza nti baani oluzze nga nange batandika okola kyokunkuba ne bamuyita omuwala mwenyenere muzibuuza sibaddeemu. Kigambibwa nti bano basoose kufeera omuwala Saida Abdallah ow'Erunyo Ntebe ne ssente za dola ez'ebicupuli ne bamubbako ensawo essimu y'ekika kya Tekino ne batwala ne paasipooti ye mu lukujjukujju. Wabula oluvannyuma lw'okuweebwa obujjanjabi obusookerwako batwaliddwa ku poliisi y'e Kisubi okusobola okuvunaanibwa.